Kawempe obululu ffe twawangudde dda era nebaza bannakawempe temujjanga okwo kye mwatuwadde temujjanga okwo Mungu abaddizeewo musera mwayagadde Nuupu mwayagadde Nalukoola mwayagadde enkyukakyuka nze nebaza bwebaza kali mu mikono gya Nuupu ko kawedde dda olaba kaleese ne Nabbanja n'azina ebitategeerekeka olidde nalabye amazina Nabbanja naye mukyala Nabbanja tomanyi nenze nkumanyi n'ekifo kya Prime Minister okyonoona mukama waffe olidde olumu ogenda n'oyitawo wakati amazina ge wazinye n'abaana olidde gatukanze olidde ekifo ekyo kyabbeeyi nnyo oba tokimanyi makulu gaakyo oba tokimanyi bunene bwakyo n'ekifo ekyo kinene Prime Minister w'abantu olina wookoma ne bwa Prime Minister w'abantu olina wookoma ate teweefuula ddiikuula yeefudde ddiikuula nalabye oba omusajja yabadde namulalu yabadde bajjeeyo wansi tokiraba Nalukoola abali bubi abali bubi ate wano bane nsaba abantu bonna buli ayazze okuyimbira Nabbanja muzire ebivulu byabwe buli gwe mwalabyeko muzire ebivulu byabwe Mayinji oli wange owuza nti ozze Makinje West bane muzire ebivulu byabwe ne olaba ne kano kerese mu ntalo kasitaboa Sitaboa gwe mumpi gwolina ebizibu byo tugenda kuzira ebigundi byo era kuyidi katono otera okulanga bane nkubira abasiramu bannange Sitaboa ne yegasse ku batemu muzire ebivulu bye kuyidi akalire nabyo buli ayetabyemu nalabyemu ne Suna Ben wakava mu bizibu atojja mu bizibu birala ne munne wa Suna Ben yanyono mulala Mbazira Tony wakafuna accident uje tunana kuterera tojja mu birala bane muzire ebivulu by'abasona Ben Mbazira Tony kano kagundi Kasitaboa kale gwo ine ebizibu ngaki werese mu ntalo babadde bagenze kukola kasente sibuli sente tunozikola wano walukaga bamu obumbi n'obuwumbi yagaana okuyimba tubonga naawe n'agaana okwegattamu era olaba abayimbi abali ku opposition yene bagundi ebivulu byabwe bitambula era kati nkubiriza bannaNuupu ne bannayuganda buli abawerekedde ku batemu muzire ebivulu byabwe bwe bategeka ebivulu bayite Nabbanja abisasulire babyebereremu gwe Kasitaboa obadde otusumbwa nnyo abasiraamu woza oli musiraamu naffe notegeka Idi njagala Idi ekutuulemu n'enkuba etonnye nedda njagala eddu abantu bali bubi gwalabye munnamuwulire wa Top Radio kye bamukoze ekiso ne bali mujjamu bakana kati government egamba egenda muyingira just kusasula dwaliro gigasa kinga kati yafuuse eriiso bakikitoba batya kati bagenda muteeka muli andiga nenga ki ekikutuusa ku ekyo okuba munamawulire ng'akuba gundi bana abajjaati baavaawa abajjaati bakifeesi nange mpulira mbu be bana abageto teriiyo mujaasi mutendeke wadde gavumenti eno tugivumirira mujaasi mutendeke asobola kukola ebyo bano abaana babambaza yunifoomu era walaba omukyala teyakola era omukyala oyo yabadde asaana nakuweebwa ngule omukyala wadde akola mu gavumenti tumwebaza omukyala yakola abamu yabagundanga n'obagunda abalala n'abasikayo omukyala bane bali mutuwaddeko ku mannya ge njagala mutwaliyo Sseggwanga y'enkoko n'enkota y'ettooke munfubire munnyonyeza amannya ge njagala omukyala oyo yali wa military police SFC omukyala oyo twagala abantu abakuuma mwami pulezidenti nga balina empisa ng'omukyala oyo kuba Pulezidenti Museveni si yasembye okubeera pulezidenti abalala bakyajja katwagala omukyalo oyo bannange ne ku lunaku lw'abakyala luno yali badde aweebwa engule
twagala omuntu ne bw'oba mu gavumenti ekibi kiyite kibi ekirungi okiyite kirungi era oyo omukyala tumwebaza nnyo era nze kati nga wampisa abakyala bange abazira bange abamukyala Ted Bugingo Nambwayo wa Ssuuna n'oyo omukyala w'SFC Women's Day wabawadde engule abo bo bange nazibawadde nagiwadde Ted Bugingo Nambwayo n'oyo omukyala akuuma pulezidenti Museveni Nambwayo Ted lwaki omuwa Ted lwaki muwa Ted yagumiikiriza ebizibu bingi Bugingo tabeereka naye Bugingo tabeereka naye Bugingo yabulwa empisa yabulwa buli kimu kyonna olaba oddira n'ojja n'olanga mukazi wo nti akulukuta mu lujjudde lw'abantu kati abasajja abasinga tetwagala kunaaba abalala banaabako abazimbi abalala tebaagala kusenya abalala tebaagala kwesala byenkwawa abasajja baba n'ebizibu ne Ted talina n'ekimu kye yayogerako abasajja abamu tebamalaako aba yakagenda mu buliri ng'abudduseemu abasajja baba bafuluuta nga mbizzi abakyala balaba ebizibu bingi nnyo mu maka omwo era abakyala abafumbo basaana kutenderezebwa abasajja balina emize abasajja balina ebikolobero abasajja balina buli kazi akatasangika ne mukyala Ted Bugingo wamuwulirako nga alina kaatuleetedde Nambwayo wawulidde nga alina kaatuleetedde eyo embizi Ssuuna gy'alira okumukumu etuuka nedda munda oba neyitira mu matu oba mu mpewo wogamba beewunya bulungi ne Nambwayo wawulidde yanyezeeko ku mbizi nze neegombye Nambwayo era nze Nambwayo ne bwabula omusajja mwesimbamu ne muwangula mwagala ate so n'ojolonga omukazi bw'otyo mama abaana akalulu k'ekawempe nalabye maama wa Naggi w'omu ku baana ba Segiri naye gwolowooza omuzimu gunaabasonyiwa bakuta omwana ne bamuteeka mu maaso ga kamera omwana yaganye n'okwogera tasobola butagana kwogera era oyo omukyala wa bamukasa ayogere n'akwata microphone n'agizaayo n'agamba mukyala wa Segirinya asaana kukuumirwa mu zoo oba mu museum mukyala wa Segirinya asaana kukuumirwa mu zoo bali babiri omu yabadde wa Nalukuula omulala ono waaba ono omulala alina atembeeta omwana tosobola muzanyisa bw'otyo ate ne Farida kyovola nti akalulu kakumezze dda Farida omuntu gw'onooyamba ne Bayibuli yegamba ofubanga nnyo okugabisa ddyo kono neetemanya ne Kulaani etugamba kola lwa Katonda nze nina abaana mpeza 8 bemperera amasomero ag'ebbeeyi nesobola balanga bwe batyo masomero ag'ebbeeyi nga sasoladde n'ekikumi agenza olaba omwana bamuwa omuzinda baami ne kagaana nga tekasobola kuddamu ebyo bya kisirusiru singa omuzimu gwa Segirinya gwaliwo oba Segirinya yandibaddewo n'alaba tokisobola kuba Segirinya omulabewo wadde yafudde mangu naye yalekawo entandikwa esobola okuyamba abaana paka ku yunivasite yaleka akoze emikwano ate naffe nga bakyali ba Segirinya naddala nga nze kuba Segirinya atuukira ku nze nze namulaga ensi nze omwana tasobola kunkima kumukimayo era nze nswami abaana ba Segirinya nfuuse empologoma nkadde naye ono Nambooze yali amututte nga ne school fees buli kimu amaze kikolako ne bamukimayo ne Nambooze yakolamu obukyamu Nambooze naye akolamu obukyamu tosobola kutwala mwana wa muntu n'omuleka ewaka lwaki wamutwalirawo mu kisulo waka abeere ne banne nedda omwana w'omuntu tebamuzanyisa tewali nze bwompa abaana nze bwompa omwana nze genina abaana 8 bemperera sikukkiriza kusula wadde n'olunaku n'olwo ate omwana bw'omala omumpa aba takyaliwo era okugyawo nti mukimye
tugenda mu kooti omwana asoma ddi kooti yeeramula nze omwana owange gwempeerera taziika tayabya nnyimbe